Hilderman yesterday yatusubiza agenda mu parliament much as I know kulira abantu be mawukuta naye abayimbi obendunga egenda mubera ku mwanjo nnyo era agambye ekisoka tagenda kunyuka muziki. That is Hilderman. Much as is an MP agenda kubira dalindunga agenda no jikuba bwabanga baluli abadaba wayo akayimba kamukamu kataganda bali nyimba nga tano tani nyimba satu satu. He's going to be really aggressive. Agenda kulwanirira nyo copyright. He's going to ensure that copyright edda muntu mweno tenyuwa ye agenda kulabanga ebintu bino bitukira okwaukana ku Joffrey yabagambidde wonza endongo simwe bayimbi simu antumye mu parliament so temumpati kakuwa nsonga zamwe but Hilderman nga yakuzibwa mu ndongo nti byafunya abije mu ndongo he felt is going to work for the industry regardless kali katsoke tuhule Hilderman of course ne soro manager wa Rema naitu mukuddeko naye natunyonyola ku byagenda okutandikirako singa abayingire parliament tusoke ne mbozi tuyoke tufune sendi on this matter music mulimu gwange era mbadde naguyimirizaamu kubanga mbadde mu nsiko naye kakati being nti mulimu gwange ngalo ya segona bwatalekawo mulimu gwe na ugwangu ogw'obuyimbi sigenda gulekawo era ngenda gutwala maaso n'ensonga y'omuyimbi egenda kubanga ya nkizo eri omubaka Kiyaga Hilale banabitone bangi abayingira parliament ne basirika naye sizate kukopabo nzizo okubeera mu ngato zaabo abatasirise nga honorable Kyagulanyi n'abalala yobwe budde okuddamu okuyita etteeka lya copyright tuyinza okubanga etteeka lya copyright we lyayitira nga digital platforms tezaaliwo oba tezaalowoozebwako kati ye time okuddamu okwekenneenya omuyimbi afunira wa ku digital platforms ezajja so twaniriza ba stakeholders abanjawulo abasobola okuteeka sente mu music industry ne industry okutwaliza awamu naye ate tetwagala abo bazze kukama nga tebongerako tofaali so omulimu gwange gwakulaba nti yes muzze ye mweyuga tune naye mugattako ki muzze kwawula muzze kusaanyawo oba muzze kugattako ekyo kye mugattako is my role okulaba nti mbuuso oyo atasobola kumanya nti bano bazze kubba oba bano bazze kwongerako kino abantu bangi kyebeera bira nti tukuzibwa mu ngeri ya njawulo waliwo omwana nga baamugaana okulya mu kyalo ng'enjala ne bwe muluma otya paka maama we ng'amuleetedde emmere lwajja okulya ne wabeerawo oli ng'enjala bwe muluma addukirawo wa neighbor nga bajjudde akatogo kakati tulinayo ne mbayimbi ng'oyenjala tasobola kugumira njala wadde meaning oba okulya mu kyalo kibi akiteeka nti tebimukwatako so obuvunaanyizibwa bwaffe ku making sure nti abayimbi abo bamanya nti okulya mu kyalo kibi owabula omulimu gwo gwe gugenda okusustaininga okuba nti owona obwa beega so government obuvunaanyizibwa bwayo ku improvinga mulimu gwabwe bwe guimprovinga essaawa eno tugamba nti abayimbi bonna bali waka naye gavumenti yeesuliddeyo gwanagamba temanyi oba baliaki oba bali kuki so buvunaanyizibwa bwabo okuteeka gavumenti ku nninga nti bannange mutute nga bwe mwata ab'owino naffe mutute buvunaanyizibwa bwabo okuwa ensonga lwaki balina okuteebwa nti mugendemu owino mukube ebifaananyi muteekeyo owino ng'ejjudde mulage gavumenti nti bano bonga mubakkiriza naye ng'ate tebayambadde na mask na bla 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 so twagala okumakinga sure nti abayimbi ensonga ezibanyiga tebazirekera bakiyaga tebazirekera bakyagulanyi wabula ensonga ezibanyiga ng'abayimbi bazeefasa baziyingiramu ng'abayimbi essaawa eno tulina bannaffe bali mu makomera naye osanga olyagamba ffe tetunnalya naye nga takwatangako wadde ku platform ye kugamba nti nubiyanirimu mute bali abasajja abatutya bwe batalaba nti mu unite nze towards that tebajja kubawa ebyo bye mwetaaga so abayimbi abalowooza nti bino byaffe gule nafu mutestingako mujja kutegeera luvannyuma nnyo ate mujja twetondera obudde nga butuuse kale kinkoze bubi okuba nti oluganda lwengenda okwogera mmanyi rutini naye lwero luliwo sisobola gyevaamu maani tulina okweyongerayo